tusuma abamu twagala kuba basawo nye tetumanyi oba ebweru eyo wawerwa fence y'essomero lino ebintu birungi nga bwe twagala bibeere street eyokya okwagala okufaayo obugumiikiriza amazima n'ebintu byo biteekamu katonda zezimu ku mpagi zoyinza okutandikirako bizinesi temulina kyakwekwasa era bw'ona ova wano n'ofuuka midioka in life wenenye nga weka watandika otya olugendo luno okutuuka w'oli esaawa zino nkwaniriza kunate mu programu yaffe wa kikola otya mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekya mwami Felix Kraije. Naye nga tetunagenda mu kitundu ekyokubiri kati sooke mbalaga ebiki ebyaliwo wiiki eyagwa mu kitundu kyaffe ekyasooka ate oluvannyuma tweyongereyo ne programu ya leero. Mu bufunze ebyokusoma byo byatambula bitya era wasomera mu masomero ki? Bwe nali mpezezza emyaka 14 nali nva waffe Bukomansimbi 78 ne nsanga roadblock mu nnyendo nga y'amagye ku roadblock bakusabanga identity card bagiyitanga kitambulisho oba bagiyita mu Luswahili kati omwami bwe najimuwa bwendi yagikwata agisulise lwaki yayita manyi kusoma mula lwaki tewola batasoma kati agenda okulaba fesi etunudde wansi naswala mu kifo ky'okuswala n'agikyusa ensonyi ezifuula busungu nayogera ebigambo bino wonafula kifula kiki unafikiri kiki apana choma omusambagere tu Ebyo byebimu ku bye twalaba mu kitundu ekyasooka wiiki ewedde. Katweyongereyo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri teweerabira tuli mu programu wa Kikolota n'omugenyi waffe Kano Felix Kulaiji. Mu biseera by'ennaku zino abaana tebakyayagala kusoma. Bwe bamugamba okujja ku ssomero tatuuka akoma mu kkubo. N'alinda banne abavuddeyo akawungeezi n'agenda nabo. Kati yo muzadde abalowooza nti n'omwana yagenze wa ku ssomero. So nga mmwe mu biseera bwe mwasomeranga. Mwasomera mu biseera ebizibu nga bw'otugambye nti mwatambuzanga bigere. Mwatindiganga engendo mpanvu. Mwamalako mutya, mwamatizibwanga mutya. Ki kye babagamba ekyo ekyabaagazisanga okusoma. Kubanga olaba abaana b'ennaku zino bamuwa buli kimu n'era ne weesanga nga tayagala kusoma. Abaana abava waka obutasoma ekisooka teweerimba nti ku mirembe gyaffe tebaaliyo abaayonona ebiseera byabwe baaliyo nve twateranga okugamba nti banne baali basoma nga yaakuba miyembe abalala ne bwe twagenda mu boarding school waliwo abaddukanga ne bagenda mu nsiko twabayitanga jangoli muli mu klasi musoma yali mu nsuku z'abala ate mawotooke agookya in fact bajangoli babanga baana babagagga obulwadde obwo ne ku mulembe guno ate bwe businze n'okukyaka butya abazadde tulowooza nti omwana bw'ona omuwa buli kimu olujja kuba omuwadde amaanyi agasoma kiri opposite lubeerera obwongo bw'omuntu bwe buba bumatidde tebunoonya obwongo bw'omuntu bwe bubeera nga buli comfortable nga tebulina kye bwegomba tebukola ki tebunoonyereza tebunoonya lubeerera bw'oba olina ky'obulako ofaayo okituukako wano tunulanga bwe mba sisomye n'akola ki okiraba emirimu ebiseera ebyo gyali gy'abaasoma kubanga tewaliwo obusuubuzi mu ggwanga ono bweyogerako okujjako smuggling myaka gy'ensanvu n'ekinaana ekyokubiri nti gwe wanga tosomye ofuuka kyakusekerera mu famire gwe ayinza ensemba y'awaka bakulu bange baali basomye kantandika nti obutasoma
Namba satu nakugambi nze kuva buto bwange njagala buli kyenkoze nze mba nsinga era mpreme naberanga number 1 buli tamu ebibasomozo omulembe guno bingi tuina agasajja gada kigwanyizi bagayita museduvuto badde nkyewazi bwalengera akawala akanyiri akalina ebbeere ku kifuba n'akeegomba nze singa paramenti ekkiriza ne tuba nti agasajja ngaago tugakubenga masasi ononya ki ku mwana wa munno akyasoma wabula nti okwagala ebyamangu biyingire ne mumu abayizi oli mwana okyasoma kyokka oyagala obeere n'essimu oyagala obeere n'engatto esinga n'ey'omusomesa wo oba eyamaama wo kati olw'okuba omuzadde tagikugulidde kyokka ogya ebyo omwana wa gundi agirina noonoonya ekkuba eryamangu okugifuna kati lino essajja bwe likusiiya naawe n'oyimirira nze omwana wange n'omala omusiiya oluya kkuba kuba nabagamba oli wa bbeeyi oli wakusiiya aba akuzizza wansi oli mumbejja mu maaso ga muzadde wo oli mulangira mu maaso ga muzadde wo you're a prince you're a princess kati bw'okkiriza eggwaga okusiiya naawe wetadde wansi ekitegeeza ebbeeyi yo ogikendeezezza simanyi munfuna bulungi okay so gwalowooza nti osomera mukadde wo bambi tukusabire mukama akusaasire era nze abange nabagamba sifaayo oba tosomye ebibyo nkubulirira bukyali munfuna namba biri oba ogenda ku ssomero ne nkubulirira byokola ku ssomero bibyo bwogwa that's your own business nze nsasudde fees meeting z'abazadde nzize okukyala ancyadde nze nali mu north nalinyanga baasi okujja okukyalira abaana ku ssomero omwana owange aleme kuwulira nti taata taliiwo okubasomesa mugamba ebya ssente era mbasekerera okusomesa abaana nze ne maama waabwe twasiikanga muwogo ne tusasula fees twasiika muwogo ono muyite embaawo naye nga kyenoonya omwana asomere musomere eddungi ngaowa minisita era nze abange basomera savio abalenzi st marys abawala kisubi girls oba namagunga primary school secondary aitha namagunga oba nabbingo saagenda mu masomero ga kyenyeji omwana aleme kwekwasa nti singa nange nasomera musomero lina ndibadde bwe nti nayambalanga empale ebbiri ezi naye omwana asome so in short bwe mba nina kyenjagala mmanyi ngeri ki kukifuna gwe omwana nkuwadde opportunity bwegyonoona mu maaso ga katonda musango gugwo nze ogwange tewali kyemulina okumanya nti buli omu wano ku nsi kooluzaalibwa pap nga katonda akugulyawo fayiro ng'agikwasa malaikawo nonfuna simanyi gwe buli oba nga tolina kyokoze malayika afuuse jobulesi olunaku olwo talina kyakunonyeza mu fayiro yo bwe buziba bwogenda nebebaka naye nga yebaka kumaki oluzuukuka naye nga alipootinga ne fayiro katonda ali awo alinze kulayija alina kyakoze malayika nga apurezentinga sebe omuntu gwe wankwasa akoze kino kati wenjogerera tiks ziyingira wali tiks zikola ki ziyingira kati mbulira lwaki katonda tankuume kubanga nina omugaso naye gwe n'okusoma kuba kuweeredde oganya ogenda okusoma you are useless neyanza nnyo mu Major Florence okumpagana akadde ekibuuzo kyange ekisooka kigamba nti ekifo ky'olimu mu magye kyabukulembeze atali kubuusabuusa magezi ki g'owa omukulembeze ng'owa abayizi okukulembera obulungi awa abakulembedde on your part kyansonyi gwe omusiba taayi head prefect head girl oba prefect okuba nti olemedde omulimu gwo
mubulamu bwange bonna mu somero nabo nali makere bazigeza ko strikes naziremesa kubanga I don't believe in violence ko tandiko kozesa eryanyi amagezi ekitegezo ina matunu omuntu omugezi akozesa talanta mukama jiamua okutuka kuchayagala tegerekese bulungi ntegerekese nolwekyo nzo kufunya ekikonde mbane medwe ebirala byonna kabika singo yuza nokunkuba nentambula kubanja kusoka nkupime ayi wase my energy mu bintu ebinfuga mulimu engombo egamba respect fools to avoid noise ntia omusiru muwe kitibwa wewale enduru Abagenyi baffe tubaniriza nnyo amanya gange njitibwa Mugera Ronald Genesis kano agenze ayogera ku kigambo ku kya training mu maje nagamba nti okufeera mu maje kikutwalira training ya myezi mwenda naye abantu abamu batya training eno balina ekibuuzo kye babuuza nti mu training eyo temube yamu kufa nga mu traininga Kale kye kibuuzo kyange. Bangi balowooza nti bw'oyingira amagye ojja kukola ki? Ojja kufa. Buli muntu alina olunaku lwe lwalifiirako. Bwe luba tolunatuuka ojja kubeera mulamu. Example. Lumu nayinwana n'abayekera bakonyi. Ne tutamu abamu. Abala ne badduka ne bakola ambushi mu maaso ne batukuba kati mukutukuba ekikompula kya yabikira waggulu wange escorts bange ne bagwa wansi nesigala nga nyimiride nindyo kamba buuza munga mugenze wansi ate nga mukuuma nze kyandi afande so kirabye ekikompula nemba buuza kati ani akuuma munne Ero okuva olwo escort nembata ne mante escort wange ye Katonda. Kitegeeza ki? Ng'olunaku lwe lunatuuka tofa. Ambushes naita mukaga nkyali mulamu. Bakulu bange bali ba civilian baafa aba ne tubazika. So eky'okufa si nsonga. Aba kitya tebayina obwa Katonda. Buli muntu alina olunaku lwe. Okujjako kijja kitya nti abantu bafudde bataano mukaaga mu accident kiba kitegeeza nti Katonda bye yategekera okufa kw'olwo besanze wamu. Katugendeko mu bulango bwa bakama baffe ate tukomewo ne kano ng'akyannyonnyola abaana yakikola atya okufuuka ekyo kyali. Tusoma abantu twagala kuba basawo naye tetumanyi oba ebweru eyo wabweru wa fensi y'essomero lino ebintu birungi nga bwe twagala bibeere street eyokya okwagala okufaayo obugumiikiriza amazima n'ebintu byo biteekamu Katonda ze zimu ku mpagi z'oyinza okutandikirako bizinesi temulina kyakwekwasamu era bw'ona ova wano n'ofuuka midioka in life weenenye nga weeka watandika otya olugendo luno okutuuka w'oli essaawa zino